nyingidde ekyoto kya people power. Nange Uganda ensi enyuma, ensi enyuma Uganda, ensi enyuma, ensi enyuma Uganda, ensi enyuma. But the end of the day, ensi enyuma Uganda. Sira kujja naye ekindeese waliwo kyali wange ava mu kampu ya people power, ali ku page ya people power. Guy alina respect mu kamwa ke, ate kirabika tamanyi nnyo binkwatako bingi. N'abantu abadde balaba ku page yange, bannange nzokera kumakya okuposting about ekintu kyempulya ku page yange. Tekitegeeza nti nno saagaliza Bobi Wine. Njagaliza Bobi Wine nnyo ali wange, ne ku lunaku lwe olupya lwakoze oluyimba president, nagamba ajjako please play this song mu program yo ku email yange. Nagamba it's fine because my work is to play music, which is okay. But end of the day, nti nze audience kimanyi tosakira kumacha kumfosinga kwagala gwe kyoyagala njagale. Wano kyali ali ku page ya people power, bamita Hamza Sale. Hamza Sale ali obakola bwakadama ali somewhere musize buguni ze buwarabu. Ekyo si kikulu nnyo, kikulu kiri nti kyali wange nkuwa respect kubanga mukamwako oyinamu ekintu ekiyitibwa respect n'okutya n'okuwa abantu ekitiibwa. Nze kyokyoka ekintu kiri against about you people power guys, nti mumanyira nnyo, mumanyira nnyo, mwagala nnyo, mutuyisemu nnyo amaaso. Fa abantu tuvudde wala okutuuka we tuli. Nze sivangayo kuvuma muntu wadde n'ogu, sikola nko video evuma muntu era sivuma nko muntu ku Facebook. But this time nze okuvuma omuntu, nesiza kuvuma muntu by the way, nze kubulira abantu abasinga obunyi nti omuntu okusirika taba musiru, ana omuntu okubanga taswakira kumacha ku expressinga engeri gyawulira tekigeza nti aba kataala, taba kataala. Sometimes bamu omuntu asirika for the sake of tayagala bigende wala n'ekirala. Enensi eri free, oli waddembe okuwagira kyonna kyoyagala, oba wagira Bobi Wine, oba wagira Museveni, oba wagira Besigye, oba wagira ani, oli waddembe. Naeza okudda ku peja nga okumpemula, okumpemula, okumfosinga mumwagale ekyenjaga, mwagale simanyi njagale kyemwagala. Mwana ba people power mulinganga n'ebinanka byesejja kwogera, sisikira bavuma because I'm not that kind of person. Nenjaga bazaamu ku magezi, muddemu ku magezi nti wiliyo kwagala ekintu, tofola kufosinga muntu kwagala kintu kyatayagala kwagala. Bera n'ebibyo nange mbere n'ebyange, oluwaddembe kwa likinga page eno oba ogirayikinga, because iliyo gamba like or don't like, it's a matter of liking or disliking, si kufosinga. Ebintu si byakufosinga, muddawo ne mumpemula ne mugamba simanyi ne bakakubakazi abakulu, simanyi ndi abaana abato ne bakaka. Sincere speaking, Uganda gye mwagala okufuga munatufuga ku pisto we mutyo, munatufuga nga mugenda mutuvumwa vumi mutuyisaamu amaaso fe bakoze bali ku Facebook kuno ndi wana okenda ku makyengo ndaba nga nvuma Bobi Wine, natekaana ebivulu byange mulabe ku page yamwe ya people power nga mugamba simanyi agamba ko Bobi Wine yakulya ekisinde ky'abantu abakuba obucupa. Yes, nalina okyogera wendi because characters alina characters z'abantu babiri, ndi radio presenter, ndi critic wa music, ndi mutegesi wa bivulu, ndi tata, ebintu bina ebyo nana mbino omuntu ogu omu. Ne okera kumacho okera kumacho okudda ku TV omuntu nambuza ekibuuzo nenjogera kitegeeza nti ato netike because ambuziza nina okumuddamu nga wenna okumuddamu. So mwa ba people power abadde ne mutwefuliraka abakabi, mutuvumavuma, mutuwemulamuwemula, n'olaba omukazi omukulu wavaano genda Dubai, genda kolira famire yo. Nze ndi mu Uganda sivangamu, ntobedde mu Uganda wano, ntobedde mu Uganda wano, buli kimu kye nnina nkiasolinze lwange. Museveni tanyambyeko, Bobi Wine tanyambyeko, I do it myself as me. So mudde ne mutufa ne mutumanyira, mutumanyira tumuja tutwalira mu nkwawa zammwe, simba mutuliyisa basebo, simba mutuliyisa, temudda mutumanyira, simba mungulira data, simba munsasula. Nze gulira data wange nemuteka ku peji yange, nentako bikimu kye njagala okuteekako. Na posti nze posti ng'ekwatagana ku Timale, ne ngamba sirabangayo comedian alina magezi nga Timale. Saturday ko nti novumi Bobi Wine, Saturday ko ki ebigambo byadayogera, newunyiza comedian okubanga mukamwa ke atya Katonda. Nze sirabangayo comedian atya Katonda bukyanga Uganda. Bonna ba comedian benda baba bavuma baba we mulaba bakola biki, ne Timale yakoze ekintu kye newunyiza. Okipostinga ku peji yange kijiri kwatakatetya ne Bobi Wine.
I respect Bobi Wine kubanga chali wangi gwe because gwe okunyamba kwange ne Bobi Wine tebikwatako naye tokumalako emirembe kujja kumpemula ogamatino ba people point bwe mujjo tutwalira mu kwawaza mmwe ye government ye mwagala eyo tuyisa mama sono tumanyira fe tuli bantu bakulu sebo oli mukulu musaidio byoyina bibyo nebyange byange ebyenkwatako byange nebyo bibyo sagala kumanya oba walidde oba tuwalidde bane fe tuyina ennaku yaffe tubonyebonye n'ensen gyetulimu okutuuka nowe tuli bibadde byamagero n'ogwo n'oddeyo ng'okwanga bakuwa free internet yonna gy'osinzira mu nsi gyonna gy'olimu notandika okutumanya tumalako emirembe temutumalako mirembe fe twekyawa kyawadda nze sivangayo kuvuma muntu naye ngenda kukera kumakya nkwateka buloga kamu wano nkateke ku live nga bakakuba kiboko mumanyira manyira ebyo mugira musinika sinika ebinyo byammwe munzije mukama kama mwammwe sira wa Bobi Wine sina mtu wena gwendya ndya byange nekolea zange ntuyo zange okutuka no wendi temudangamu kunya samira ke bisirisi byammwe bimwe yogeza yogeza I try to keep myself to be calm no kubera nga kulinga nembe wala nine wala abantu toja kuveri omanyire ku page yange je nekolera oli wadembo jagala oli wadembo butajagala siku forcinga kuagala page yange ali toja ku forcinga kuagala bipopopo byammwe si wagira mu 7 era sagala kumanya bikwataka ku 7 to hero with 7 byanda dedi na ku familia yange bimanyi ne atuja ku forcinga kuagala bintu bimwagala njagale simaimu ovuma people ovuma Bobi Wine yani se wange yaze kukumukachana asasulia mwanange school fees obayala kende kumachana na asasulia abantu benda bidida mumanyira manyira ero mudengu budata data ba mobo siru siru nze nyama jiri the city anze kumvuma nalaba da mama ge yango banga ne miaka 8 ekintu kiyamvuma yanga ntyo Jacob sina mugaso ku nsi ebiwe muvuma nsibye mbiwundi na matu gange nsibye mbimanyi mpulide mbi nkuze mbiraba temina chipeche mugira kumvuma ne ntitia katumba mugira kuvuma njagala muvume mutuga njagala ovengo kwesa manyako genyini onsange ogenti Jacob nkwe ulira otagenti nonze waje nava navanga mukutoba naita mukutoba naita mutanuru okutuka no wendi mudde na mwasamira samira ebintu bya mwe kisirusiru nze nja kubavuma sivuma ngako bloga denogu satakinga ko muntu wa denogu mpostinga bintu bya benjagala obo chagadde no chagala bato chagadde no chireka okuda ko kumfulembozi yamwe kupeje yange kudato wange wachi mumalake mirembe wachi mumala ke mirembe peji ya mwe yangi oluwadde mbokera kumacho jani likinga obojira ikinga mbo bakusuza simanyi simanyo agala bakadde mbado ya kanjo gare nyoko mugera mwasama ya sama kati mpana mama wo mwagale nanti njagala bakadde njagala ondesere mama wo mwagale nanti njagala bakadde mumanyira manyira wachi mutusira ko ebintu bintu bimwagala mutwagale wo mwagala byamwe byamwe chance ye okwagala obo butayagala ataniyo nankubira nchayomba gusoko veko mweba guys buli mtu aliwa dembe okwagala obatayagala ndi mu quarantine ndogo nyande eno musabira tadde ko binaka nibye tuli munaku mudda mwa munja samira samira kuwana simanyiri kibiki watch to vine ora gaga ora banze ngondo da mateka government ekende ku machetu gambye musigale waka watch ogendo kokola ngo manyito government egale nchu busigale waka mtu jeke naku ya mwana mwe obatu omanyinti no government ganti sigala waka watch ovayo gendo okole Gota ba chini mwinsi ense bantu bafa muda mu mitu byatimwe byatisiru muno nya sympathy mbwa mwe ngena bevu miranze ngena bevu mira ngena bevu mira go uri antino ne ulira ngo manyi omanyinzani zaba pita ja kubombera zana jangu omanyi chinzani ebe muda ne mutisa tisani sa nzenja kwata kwa kantu aka akavubuka kama ka people power kati mujja kaka sante ku simuli mwa batumbavu okusirika simu tutaba musiru omuntu okubeera nti no asirise teba musiru sinawakera kumacha kwatakingako Bobi Wine lwekyo because mukuru wange nkuze mu industry eno nga mulaba muwa respect mpa banjo man respect mpa mitikiwane respect mpa mama babi respect but mwe bafollowa sima bafollowa sima befollowa follower sima befula gwonokaka oku mwana uchari mumu wa people power mamu inegeje mumanyira mumwe mwinegeje mumanyira mumwe kati mumanyidde mukyamu nze nja bevumira kati sagala munvume njagala onsange oneyimbe mogenti Jacobo wavuma people power oyimirirawo olabe mumwe mumanyi fa abantu juwaje tuvudde okutukano wetuli miaka 8 abera ku street ke wan baba na jona namba na nyamba kuba mu 7 na jona nyamba wachi mukuba mu 7 wachi mukuba bi people power mu
Nza suwagira politics. Neste chingana kupostinga message. Enyumide. Nganzo mtu. Webe nyumide. It's well. Ni wademo jipostinga. Ni wademo gano jipostinga. Sukela kumacha kumarako mirembe. Semanye jivayo. Oyogere nsonga. Ezili mu Uganda. Wacha abantu bafa. Nza abatumo kufa. Buli mtu aino kufa kwe. Jacobo nja kufa. Na walawa video no nja kufa. Buli mtu anja kufa. Wabange nteka teka yaka tunda yale gama tulo jakufa wotyo. Yejo kubwe mfayo. No, fote. Yejo kubwe mfayo. Nechirala. Kankutangaze mumu sima iba vuka ba people power. You can't force reality. Toso akela kumacha kuforcing a reality. Katunda wa asara unga ya gara Museveni abire mu bufuzi. No, korotia, mufume minundi chikumi. Museveni aja tufuga. Fena nze na watufuge. Fena tuavuale. Because that tuina magezi. Galaba maso jetulaga. Katonda ya asala wani abela kuntebe yo. Era Museveni wanaba mukoyi. Aja kujamu switch. Wati chui. Amujewo. Bantumani yewe tulabie. Ababade mbuwe ufuzi. Ne wane bagena. Nesi tukela kumacha tumalako mirembe. Mupu mazeke mirembe. Tatucha ina. Bampede kanywene kumazi. Nkoma o. Temu vako mba mwe. Ndi waka wange bizibu. Nina biinji. Ndi mukala ntini. Zinsubie kwa. Nsula na muntebe. Presha nina nyinji. Muda munyumiza story za mwe. Ate nkoma o temu vao. Gasia. Kama ino funa amazi wano. Embasyo zima yeza people power. Aka nina Red Bull mfuna amanyi. Mbaye zende Red Bull. Mfuna amanyi. Mfunji. Kwa people power mwinege jimu manjiramu. Nekatu mwamanyi demuchamu. Banda ingansi lise. Ukufa kumachamu ndiko mfude mbozi. Mumvuma mubipeji bya mwe muninzira kama nyoga mwe olokwanga newe chitiwa saka kuvaye kuogera na kuomula chintu ne moza ndi musiru sili musiru kawano. I survived on my own na mama ngine tatange bango bya waka nga nemi akamunana govere okwanga tuno wagira bobi wino manyire gomanyi waje mvudo kutuka no wendi gasia olokwansi saka kuvaye mutichikenzi semanyi kuomula nange manyo kuomula. Nene wa chitibu wa lukumanti umanjie mfude. Nechiche nkorele de. Nesikela kumacha kumalako mirembe jarange. Mupipo power. Mwaka jiria. Kanywena mu. Nchaba vuma. Data wange. Mwe. Mwe sima hibi pipo power binanka. Nibi sima hibi chibichi mwe. Bipipo power mazi mwe. Ngenda kubevu mira mwe. Ngenda kutani kwa kufuma buli mtu ya na mvuma. Ewe da munda mtu dene, nota munda ngune, nota liko kumvuma vuma kumpisa isa mamasu. Gwa mkoledo kutuka na wendi. O kutuka na wendi, gwa manyi wa jenvude. Bobiwe na nene ambie nganchari kustitu wa ninga ndagana. O munguwa. Nso kustuwa kwa kutuka na manchi mpise emo kutuka wano. Muje mudene, muje musinikila kama manyoga me. Ovuma people power, ovuma bobi waine. Namu vumieko. Kama wano kunyuamu, mwezi na banji. Kankomeo, ndeta mazi. Ndimbulili neba, se nakwe numa, abantu bafa, abantu, ninaba wana bau kulabidida, baga lama, abana bati chikumbe nino kulabidida, benino kuwa mchere, benino kuwa kaunga, tiba ina chakulia, mwenye meza tino kere kumacha, sima nyo kore chime, sima nyo wacho vuma bobi waini, yaani atagambi wako, yenda amu vumiye kumu, mundia mundira kama nyoga mwe, mwelekela kuteka mbozi vya mwema wapi popawa, nzendika na kambata, neto vede biyange, nja kuvuma mtu atenze na sarawo nja kuto mtu unze kate nkoma wo temufao nja bevu miraba pipopo ameso molina nkomi yeo mbarengeza kuchima mazi haba pipopo amumanyi denyo nasuka nesilikila akavuka kali South Africa bakata MC Nomani kayimbi kansila kukalamba ne kamvuma nesilika. Ono simanyi ani, bamitani ono, kakensa, nansira kuna avuma, nensirika. Ababi popo wa bloga mvumi, nensirike banga dene, nga sibe sinye gachigambo wa deneji, oloku wanga newe chitiwa, nengati sija kufuma mtu wa denomu, kansirike, nekuno jimpitirideko, mumanyi denye chisuse, mugene mumanyi liba liba mulisa, mwini ngangane vya mwe, bia mwina, mwina geje mwitrifuwa na mu Uganda, jove la Uganda ya mwe, mwamu tufuga, singa ba demu, nila Museveni yaba wanye debetu. Zemba kupa Museveni. Nkwata yuka pipa pa waka. Akafubuka haka. Nendo kwa kasa lasa robu sorobu. Tekada mkumanyira denomu tunomu. Mwine keje mmanchu jemotu wala mtu mwini spiria. Temuni spiria wanu. Temuni above the law. Eno free world bini mtu wademo kupostinga chona chayagala.
oluwaddembo kupostinga choyagala ndiwaddembo kupostinga choyonjagala ndiwaddembo kuwagira gwenjagala oluwaddembo kuwagira gwoyagala wachi mutumala ke mirembe mbo people power you abuse the you baby wine namu abuse nze kodi namu vumye kodi muno nyokulinyirira muno nyokusinike binyo tumwina byakola mubereye no bakadama bamwe temuja tumanyina tumala ko mirembe nza respect somebody will respect me back. Bado ukira kumachana marakemi ne mene kusidikirira. Pese kaza nto simanyi kuvuma byemvumo byemvuma. Kuwa mula gwe muli mgwe muina. Kuvunisa abantu manyo na okola ki kati nze bulina kwa mvuma. Wolo akede kuma mwana kama ino kunywa amazi. Obusungu nina bungi kuba people power mwe. Ensi afu muji food de gaye na mutandizo tute kama ekize ekyali South ekyali wanewa e Rwanda mwagala twetete. Fetuli mu Uganda wachi muteka mwe bizeze mwe ya mwe ya chisiru. Notuni ya abantu bafa kuchindu chimi choka choka kufuga kufuga kufuga. Abantu bani mkufa abantu bani nonya. Siru wazi. Echwade chini mkuta abantu muda mwe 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 lachi. Omuseja abagaye musigare waka. Muda mwe simanya atingenda kola. Omuseja abagaye sigara waka. Otukute mtu ogenda kutun. Arinze mba kuwa ye. Sasi kunyama. Kwa mwine mputu. Bana yuko na mwine mputu. Sasa kunyama. Nadamu ya people power mwe. Mfuna yecho. Elema hawa nanga mwini kumuseveni. Museveni mfala kwa manjina manjina. Na muda kupeji ye. Novuma Museveni. Nori akute simanye simu ya mituwa labidi. Novuma Museveni. Nori asura musimanya afuna ya mituwa lukumi. Novuma Museveni. Nufuna gati kwa singa Museveni akila kumachia. Na kwa taya kafukuka kamu. Na kateka kebu zidao. Ni watu nde bibanja ya kajayo. Mumuza nisanesi. Aba ntumala biyebizimu musimuno. Kanywa amazi nje abavuma najja mu Kampala nga sinade ne 10 kunsi yange nywa amazi aganyonguga mwangala kunzi jako mirembe jange mbwa mwe mwani abanzi jake mirembe jange mwani abanzi jake mirembe mo jange mwa people power muza muri above the law tosa kutwala mirembe jange it's a free world oliwa dembe okwagala kyonna kyoyagala nze bitanzimba sagala kumanya waba kubi abantu mu Kampala baba kuba sima abantu bafa as long as ze ndi mulamu no mwana ange mulamu na abantu benjagala balamu that's all matters kuno kunsi ekintu kiri mu Uganda kiri about for God and your pocket che kiri mu Uganda nako pasime migomo tukubako naye byebimu byali mukola wachi mtu manyira manyira simanyi oyagala mukotayagala Bobi Wine musango e mama tunata kusula mu nyumba nze nja bevumira tachifude wakulwana biche wakufa kufira chi na Uganda ze yanta matamadda Uganda yantu ukawano kuva mbuto wange nga Uganda yantu ukawano temuza tumwina ichi vumu chemugenda kumvuma chesta funye kombula mu wange gwetebereza kumiaka munana ngo sura ku street bivumo kibyo nzo kubanga oli savinga buli naku kumiaka 10 nopangisa mu kisenyi mu video holo ngo sura ku form miaka kati gwetebereza bivumo kibyo nzo kumvuma besta uli nanga ko mujja mungwira ke daruri ya mwe mbula kwanga people power fuck you temuda mtu manyina na mtu mara ku mirembe jaffe nze ye uli ntolo wali wa people power njaka numbe physically saka mvumire ku internet nonya ontuneko bivemo bya amateeka twetwale hands down mumanyira manyanya omuntu wasirika taba musiru omuntu okera kumacha okusirika naye wekitiibwa tesege ndate musiru mumulinyeko mugerenga mumanyira kwanga ndi omuntu musirise tajja kuvayo kwogera okamwe muwe mulanyo